Ndio ne yebutsa buza muno band suza bana byuma ariko yali alese mu band tomugiza papa Sydney bona tamugeza ne mumanyira Chameleone. If you ever compare Chameleone with Bebe Cool oli musiru ngina kuwe ensonga endala mbayo omuntu yali awalikide Chameleone oluyimba mugeze omuntu tokusola kukwata muyimbi an established artist nga Chameleone no mugeza kumusajja nga Bebe Cool. That is totally chichamu nnyo. Mbayo omuyimbi sawa zinagamba mbi Chameleone namuwandikira oluyimba oba omuntu yenna. Mwenze Gagamero wano. Mbabulira ekyama kye mutamanyi nakati Bebe Cool atya Chameleone. Lwakuba nti just ye Bebe Cool wa malala takkiriza naye mu mutima gwa ata Joseph. Oyo baliwo oyo, omumanyi oyo baliwa. Noba toli Bebe Cool ng'oli muyimbi e Uganda njagala ongambe toyagala Chameleone Bebe Cool anigo gwambo ilithike balilida walieri alieri ilithike goli mugambo ilithike alieri ne video zigirisa lujjo talina na sele zigenda mu saluni mu ilithike muri mubana ba Grace kali ba Benegali mu ilithike e video zigirisa lujjo lwansuwa muyaya mugagambe talina na sele zigira nviri ngugambe njabba kusaba jabba menyamba buse bali watude tebaliwo tosobola kukwata Chameleone na akwata ku machana ayimba na wandika oluyimba luyi ayimbe nyimba mu Luzungu mu Luganda mu Luswahili nabiyiyo obwongo obwo nabukozesa Chameleone since kwana ku macho ngambe ndi owulide Chameleone akubira simu agambe mpandikira yakayimba bande bobe gwe mbayo omuntu omu Chameleone gwe yakubide simu namugamba nti mungana nge mpa yakayimba ako epasi bande bobi bana bankubyeko badenzo musibyo tebaliwo nze mbabulira aleka boleko kile kintu kimu Bebe Cool yakola nabyo butagenda kumbaga ya Lema because that is your biggest export as far as your family is concerned, your business is concerned. Oyo gutulaga ye otherwise ever since the word Gagamero existed tewali kyali kijuvuddemu. I'm telling you this. Wandi badogera kumbaga ya Lema. Wanyi wachi export jolaga tenga wajiyamba katona nnyo. Talanta waliyo just backup artist omutaddawe banga wamuyamba twamuwa dobozi. Nyekiri yawo just yali backup artist wamuyamba ki kakolabo ka season siko chuvula bazinda nyiga nyonga Lema yawukanye ne Kenzo kuba Kenzo esoko okutandika okumenya Lema onawaguka mu kampu ngati agenda onamuzi ngalema tachagenda nagenda mu Gamereza mwino blifani wa Lema oyino okwagala Kenzo olwensonga Kenzo atandika okubeera nga atandika okwagala omuwala oyo nga mwana amagezi g'okudduka mu bandi eyo ndandivala Bebe Cool yita kwagala Kenzo lwa muwala oyo kumujja mu bandi mwino okwebaza nnyo Kenzo olwensonga nti Lema tyandika kubenda buno obuyimba bulungi singa akyali mu bandi eri singa bakyamutuulidde naye okubeera nga Lema yagenda n'afuna ku kyo bayita omusoolini gwa Kenzo ne gumuwoomera n'awuliriza ebintu bya Musuuza did a lot in Lema's career. Musuuza akola kyamaanyi nnyo singa Lema akyali mu ebyo ba ilithika abawandi mubeera awo nja kuyigiriza nja kubeza Bebe Cool yali ajeyo ku muyimbi n'agamba bwambalaga nti ono wuno w'amaanyi nnyo nga ne yadduka musajja boyfriend yamujjayo Gagamero zone his business ani gwe yali ajeyo muve kono wasi wawe gwe yagamba agabira byaddaga okwewa amayinja mbu najjayo musimanyi mbu so necessary noise nga jijjayo yajijira wa eyimbira bajiba tayina we yabajira wa ajja kugamba mbu bannemulesi wapi gwe tunula wansi genda weba ketonda ka comparing obuzende ono omusajja ani gwe yali ajeyo n'agamba mbu omuyimbi wa amaanyi don't joke with Chameleone no akira kumacha kakubira kule chiri obadde kimanyi nti album ya Chameleone zasokeze zimu ya producing iranga ngobde kuzeza genanga mwogopa Chameleone is a producer. Bebe Cool tasona fuwa mulere. Chameleone akuba buli kivugo yogola. He knows production. Nere ngome singa yasoka ngokwekolera nga beat bese naze ekolera. Kino kibabulya mbubuze ba case bajja kubuli. Chameleone tasona muwa kibigoma go. Chovola ba Chameleone munga benyimba zifanaga aina kije ye setting ngayi. He's a good producer. Ye producing enyi uzisona kuba mulere. Niwe bulya ngabuli ku Facebook ebimubuze isese binyiza kwiza ngamba compare Chameleone to Bebe Cool kyogeza ko kungamba. Chameleone always be the greatest artist ever. Tebekuliye sente. Obuzibu nabo bagambidde nti singa bonna baasuulawo tawulo dda. Kwega ne Chameleone bwayimba bwali wera bonna buli awo. Waka weddewo olw'ensonga. Ulinga mupiira.
Muno kulinga mupira nti otuke saba Eto Jones ngati bakyaliwo bakyatukubira nga bayimba nga ba Chris Brown tubawulira. Nabe kintu weno nyano gamba nkuze. Badde mugamba mulobose gafa n'ekimo kiva mkyecho. Kulbawo kubeera ngo musakatira ebirevu mu music ne mulebo okwetereza. Kati mulwa mu music kubanga mwagala kujjamu. So kati Bobi Wine w'omugale busabala akyanoonya zamulaba kati asibe no kunyonya abantu bamuwaka sente biki business zegaziwa da beach biki ne bano baluwawo balinga kujasi kuvuga hama kati kuvuga hama busibanye vuga escalade uvuge nenga waliwe wako yimiride kati Bobi Wine kasinga kuba mamagezi omala escalade ngo lubiri je lulie magere ono yanyiga bunyizi nagamba kanete hama zibatu walina mwana sawa abugun abadde bakalusu wano mu Sweden Jibamuguze era bamubbawo sabaye mitwalo baso bamu yali kwaleko sekole bamubbawo chaliwe nadayo naleta sente yadambala hama no si yali yakuyoze bamusokole bamuwana bamubba chali wange yamukuba chali wange mumanyi manye simugezi nti ali awo nnyo ali expose nnyo solo mutekamu ekintu n'omukuba amajja kakati era ebyo bebyabanyiza mubegeraganye Bobi Wine mbonete hama wakabaddewo emyaka 2 naye ajogera mu interview nti mpangisize emyaka 2 naye nga atagamba kati big on what the ground ekyo kinzo kinyumiza omusajja sema kagata atawappenge how can you call yourself big eze motoka kiba Muhammad zinezwala amavula de bakalusu bekola kola ebintu aba baana ababiri abo leka miliyoni oyo bibasinga omuzema begambo agule embalasi ogiyise ekikamiri yakulanga embalasi nga gitwale ku mutende bwazi banemba bange ngerezi musange yanywa sigara kabalasi ere embalasi refu embalasi babeerawo aleta abavuka abasiza mani bakubire mu amavoko simanye wasimanye ku lusozi lwa basi embalasi eberi awo bani yayimba oya ni yakola ki uzobajisanga n'abayirungi embalasi bakira ku machanga embalasi efudde ezimba katanyo lubuto tebitegeera ne bagamba gundi yajiroga keys olidi nenga bekola ebintu bamuguziza embalasi mu Sudan mu milioni simanyi bisatu ezo embalasi nga Bobi Wine zitekanga Bobi Wine yazikwatanga kababi nga mama Solomon dusa mu banka bana abavubuka bagala kukola ebitasoboka yavuga ko ku ntebe rondi okamiro kutukulidde nga avuga embalasi se embalasi zimanyi no zamba zo bugato buli yawo embalasi yagikuvuza mu wiki 2 yalina donke yalina embalasi yaveyo afunya ababoda bagera bamwelekera ayito ko ku ntebe rondi konna taina na maziga embalasi taina mchere bamugamba simanyi omuchere simanyi era kulya gwa akayiso ngajiwa basi mad ngola kwagamba life ebibaire bitu bekola abaana bekola ebintu bafunira ku sente abo bebe okuli afuna ku sente bekola ebintu abo bekola ebintu aba eba ebyo nno nga Bobi Wine tabikola Bobi Wine atambule ku mbalasi ebyo Bobi Wine tagaba kitufu Bobi Wine tagaba kikumi amanyi value yeseyo balanze nga bensijja jumu kwasolwaki abala Bobi Wine tava ku sente Bobi Wine musajja mugumu nnyo era okufuna ekikumi kya Bobi Wine n'okubango ino omukisa mugumu tagaba sente kwa Bobi Wine bwakusete bolidi gyokulimba lubati bazeyezimba lukubo bato lukuba luleke DJ ngoliyo nga Bobi Wine lakwode ku sente yo jango ngambe Bobi Wine yapa ku sente ngobe music yawanga ne ba DJ nga 15 mu Firebase bananga balina zinaito webakulya ba Moses ba King gwevayo ngambe DJ Bobi Wine yakwayo kala mitwale 5 nja kutya okitegera nja kutya n'abaana bekola ebintu abo bekola ebintu abo Bobi Wine yenga saving kati tachayina kyayagala mu music kati bano bali wano banonya mmere ya leero bali dunkana bakyabakozesa Kamili yavine ku sente awo ne zimulalula Kamili muganange Kamili yakola nnyo Kamili yakuba nnyo miziko yamufunamu nnyo Kamili nakola sente awo ne zimulalula nnyo Kamili yekola ebintu atumize embalasi zimanyiza abasimanyi sa Prince Omar Udoni bikoze bitasimanyi Shafiki muziri simanyi mu Sudan bazirese omwana yekola ebintu muntu oyo nenga sente embalasi ne zigenda zifa Batute abaya eyo bagenda Kamili yekola ebintu kati sente kati bayonona nnyo sente ate batambudde nnyo bali exposed nnyo bakoze buli kimu naye ngambe oli yababba amagezi mu byonna nakuba music amutuusizza wano mu music namukozesa okusaving okwekola kwanya ne oli mu stop talina kyagaza kuyimba yakozesa music okufuna buli kimu kati bano bazukusereti nga emyaka gigenze ngate kisinga okusesa nti ngebe bali basigala nti bebaleje akaziki kali tekaliwa akabanyula banonya akaziki abanyula komanyika bebe kulu anonya okahiti songa kanamunyula omusajja afulumiza myezi nyimba nga 10 mu mwezi gumu oba myezi 3
temuli luyimba temuli mu luyimba lwa muluyinzo gamba nti nalina oluyimba temuli we Kamili yakubanga zizi valu Kamili yakubiranga ziri muzima zibasiima ogenze era olabanga bwakuba buno bubaaliwo olabanga budiscotinga Kamili kati seba inana kudira kireva jo kujja mu kamera Kamili wange don't joke with the word embarrass Nebeko nebintu abo Kamili nganywa siga mutumia ready lebo balisajja batu top shot down Kamili stanyo yekola kola Kamili ngakola bati naso kakakola bwali kakaswe kaka banango mwana Kamili Joseph yale life ngaba ina competition ize chidongo bano mubadde ne bano ne badde ngokwekola ebyekisiru oli Kamili wale bakuba fuddo naso ka anyo sigala namuyita mnamuntu kamuyisa ne matu Kamili sigala mwizi ali anyo naleka ko olona apima azinane kasenge chikalina ali baliana chekyagamba ngabona no kumbe mchera bisoka bwe ni abaleka ngambera mu bintu ebyo byakisiru kubeera wali asinga abantu abanya bamwetolodde mu kiramu bakubo babenga bakubo bantu bina bibagamba nenga byasibagala jasika kalani asinza kakalaka attention oluna ali wali sigara oluna mu Guinness kati bwe ni ababuka ati mwe ina bigendo mwalina mu these were two big men these were two younger men stuck in old men's body mwena ababuka naduka nataka kuba nyimba zinamujjamu ebyo bintu byako muswaze bwe kajo musange musiriki ngayagala yo chomo paka muzingo mtute okuyimbira nga afati omusanga musiriki mbali ali mukubonga muchali masaje nambaka olusi mwaka ngabatabuka ko ne mudda musiriki ne mwekwekeje mwabirange emyaka 2 mwanjeno wambo muliye mwegwese musibaye muri mu sibaye mu kirabu wambo musibaye bayita sibaye mu kalo sikayiranje sibaye sikayiranje je musibe kamunywira busigara je muzimbira zimbere bihama byamu bwe ninga kola je musikayiranje ngabe bwe ninga kola je musikayiranje yali ukanaduka bibira ife emyaka jayi jigenda kula ate nga ye moto kumu ne yaduka ife yo tukesera gato kyamanyi kituufu Yesonga kiba kubuuza nti gwani nti ndi musiraamu nenga Guinness zikusimbe wali eri muka video teba kubuuza bamaseka banachi abatandi kunjako nga basiri kugamba otuuka ekisira nobanga obwongo bufreeze nga kibayita ku discord dreams zachuka mwezi oli ango Benanzo dreams zosajja zachuka munalabanga life otuuka ekisira nobanga oyingira 5 nenga oli mu life eri ya kiyungwe fumbling with life that kwone olabeera ne bane bakisajja bemuyita ba Jay-Z Benanzo nombuli yali mu America ba Jay-Z basibanyi ba Nazi ba Puff Daddy ba Salongo ba Drabo ngoyo bayita abagagga so iba irandoze yato kumusanga na 699 obaba Wiz Khalifa nyonti era balinabo ka kirasi nabengeje bakola mu ebyabo kandi nayo bade ku bino pipate byabo ndoze nawo okirabe ndi bumiki miri umaze kuba muziki na kupika koba kuzimba empire bayingira mu abasajja abo si kyangu kale bande bate bakupa no era mu myaka 8 ingiro osobula myaka oyingira 5 ba 5 mwenda oli muyimbi mbo wayimba ndawe eta big ninga ulina ali ku kisenge mu fiki fama ikakuba akama gambe ki yali bale nakusanga na mu office nga zinga consultant kwebuzaako naye boli wali mu bakuba akama musigalo mufuira mba office ba fresh kid abadde nakusanga wali ngwanga consultant biebyo buli mulimo ino okunonya kirasi kati zembire bya blog numbe sona kutula nabo ku meza nenga they have some numbers nenga sira kutula naye ku meza antia oyina kujja mu inbox nga consultant ne kugamba kino the mere fact is omanya kapesa ka blog ndekikufula ati ndo the same we can sit on the same table na bye gundi video nga bebe kulu agamba anti aganaga yani good I want you to call them bebe kulu good nti nchimanyi aganaga omumanyi but good wabuza aganaga yani sinti no tochimanyi nti omumanyi tumanyi omumanyi then ekyo kyolina okukola nga sitaludde muwundi si buli omuntu alina okukubukira buli muyimbi era sinasanyuse nnyo aganaga chali wange sadati namugulire ku simu ne mugamba atofayo omusajja okukuzolera manyi wakyakuzoleyeza ateekawo madaala ate kanyini nakyogera nagamba njagala okwogera ku bantu bensobola okubeera nakyo on the same level whilst simanyi ku nnyimba simanyi on the same table tandika bwotyo nekyo kiba tekiriiwa tekyo nakyo olina kikolera tokyasobola kikola lwaki ne fresh kid ajja kusonga mologa tokyasobola wali otusobola luli kuba buli omu akulaba oyogera byoyagala kati muntu asobola okubuukira nesinga otandika bwotyo nti oyani naye addawo okere ebba inagamba
kati agana kali musajja kyasinza okusula obubi mugono omwezi nti entire career yeewunyiza nnyo ndi tomumanyi naye ng'akimanyi omumanyi ne ku TV wamulabisiza wabuuzizza yaani onatambuliramu ekyo ekintu muganda wange awo era nasanyusa nnyo ng'obuuziza agana kayaali nze nasinza okusanyuka olwo ngambye Atiga akolera mu 7 ebyo sibimanyi oba Atiga akolera mu 7 nekyemanyi ekintu kya Atiga Abannayuganda bakikolera mu kkune bagenda mu America nziramu ekintu kya Atiga Abannayuganda bangi nnyo babeera n'omutwalo oguli mu America bayitira mu convention ne babeera ne bayiiya obulamu nze ng'omuntu alina ekintu ky'ateeka Omunnayuganda n'akiyitamu n'alemera mu America oba n'alemera mu nsi yonna nja kisupportinga so ze ebintu bya Atiga obisapotinga kuba manyi Abannayuganda bangi mwena muli erwa zi convention so kisupportinga kuba nti no aguddewo emiwaatu Abannayuganda okugenda ne mweyiiya ekyo kyo kisupportinga byawagira saagala kumanya ze mpagira Kyagulanyi period nekyakola ekyo manyi mukifunamu omulimatasena oteekayo empapula mugenda mu America ne muyitiramu ebyo mu bayimbi simanyi bibe ebintu bi so Omunnayuganda abawa wansi asobola okuba bangi zikubulira Abannayuganda abali mu America family zaabwe ziyitidde mu ebintu bya ne balemerayo bangi so omuntu wakola ekintu Omunnayuganda n'amuyamba nga basobola kuba tudduka eri ng'Omunnayuganda asobola okukiyitamu n'atandika embeera ekyo nja kiwagira you understand bangi bayambe bagenda mu ebyo bintu Atiga omusajja byawagira sibigenda kunkwatako nnyo naye manyi Abannayuganda mufunidde mu kintu kya mukitambuliramu ne musigale mu America so bakyayagala bangi baana bakyayagala okujja gwe yatuuka tukozesa ekyo kugamba nti akolera mu 7 aba akolera mu 7 akolera mu 7 naye mulimu banno bakozesa chance ne balimba nti baze mu ne basigalayo tusoke nze mpagira ekyo nze ekyo kyempagira ekyo basigalayo beeyiya abaana Uganda eyo kya bafunira visa mu linnya lya Atiga nete mugamba nti Atiga akolera mu 7 wakyamala kufunira visa nojja nolemera mu America nogamba nti Atiga akolera mu 7 toddamu kumanyira Atiga yenna ngina kuwagira ebintu bya Atiga nze mpagira people power ne bino byonna babaterawo ne mugenda mu America ne mulemerawo nze njabye endoosinga bana bagende bayiye basigaleyo badduka balinawo n'omuntu ali eyo asigaleyo oba olina ogwomanyi ng'olaalirayo unazammwe ebyo byateeka sima ebino walonda ekipya kigenda okubanjulira ng'oyiyeyo n'akuteera ka invitation n'omyansa ng'otandika bulamu nga kisiwagira ekintu ng'ekyo kirina buzibu ki kyo nja kiwagira sirina buzibu nze n'Atiga you understand mbadde nkyabaga nze kyemmanyi kiri kimu agana ge yasuze bubi izenta ya kaliya wazi isajja kyamagambe yaaniyo prezenta n'agamba mbali awo ayambala engato nze sigenda ku bayimbi bangalanga good bebe ku lutambuliramu eyo line n'omulala ajja kutya agana ge yakubayo ku luyimba nga tugambe ekitangaaza bakayimbi kasajja kadde k'amaanyi olaba azoleeza agana bajja kutandika okutya olina kweyisa bwoti ne bajja izise otobalaga bagwira balina mu kirasi beera nza kubulire mu America gy'osiba mukazi we gy'azaalira kyabalemu okukola nze mbagambe kumusinga mulina buli omu alina office nga abantu bajja babeebuzaako nga baconsultant nga mulina embiri kati mwe music mumuyimbidde emyaka 2 kyokka mumuyimbe temwabaddewo sente zigenda kujjayo kati nga Uganda etaamye kisobola temukyasobola kujjamu kinene kisuse kyemuggyemu ase muyonoonye temukyasobola kiyitibwa omukisa gw'omuntu sigustopinga baana Atiga ataddewo ekintu kyonna mugende mu America muyiiye era jakiwagira EDK sibinaako obuzibu ebyo wamma nti oba muwagira mu 7 muwagire mu 7 wa mu EDK n'abaana bali wano almost Abannayuganda na Boston yayitira mu bintu bya bana baapulayinga bwapulayiziwa ne bagenda tiketi yekubula n'osigala mu America n'oyiiya life land of opportunities ng'ekintu ng'ekyo nkistopinga sisobola kistopinga njamuwagiranga ye ezi ku projects eziranga abayimbi baleeta mu America mbalange muba mulangire byalonda zija mujjukiza nti muganda wange nze ndi wa Babe Wine kuba si kyabufuzi yagira bintu byakutwala Abannayuganda na bivuluvulu byabwe bire mu America ensonga ntono nnyo so right ano nkola n'Atiga Abannayuganda abagala okugenda mu America biki byonna mu byoplaying mugende life ekyuke mwana awo Uganda mmanyiyo ndaba omuntu ng'agenze n'asoma n'abuzenkera nti what is next zebinnuma kati owagira project ngeno n'etwala omuntu w'e Bulaaya n'empapula zoba napasuinga kwa masters eyo yabayinza okuba nafuna akalimu nayimirizawo famire eyo bwe tuna politicizing bo politikiking tunatambula team Atiga straight are we man
Hold it. Nenga bebe kula ine emikisa mingi naye. Emiyimbi asinga emikisa. Wasi chango kubira mukwano gwa Museveni ebyo n'emyaka. Basinga bonna basinga mikwano gya bali tight. Bali mulimbo. Pozi nechera mponinga abantu abayita ba Lieutenant General ne mutango okulaba video zange kuli video za musai kwa Lieutenant General. Simanyi General bikoze bityaga manya ku Facebook. Sagala zinyo bintu ebyo. Buba office mai ba afande bagumuze afande go na afande go. Bana beyiye Uganda agiridia mulinzi bakole. Nyawagira atigo mugeni mwana bana Uganda bali eyo mu America mwena. Mutambulida ku password yeye. Tuke passport ne munyocha ne mutandika ne muline which is okay. Aleta nibade tugenda munayo kolo obuddu ngensi yaffe nnungi nsi yaffe sinnungi so omuntu wajja n'ebintu byebyo. Na Uganda babiyitira ne basigala. Abazo wasiza ne babawasa. Ne family zange zimo abantu bange bamanya bambayitira mu ebisomba manyi. So na kuchogera na keje ekintu kyekyo simanye yona kikuba olw'ensonga nane bakazi nzabali bayitira mu ebyo. Tebayina na biroto. Nebi chance byajja buzindi apply kola boti shwe ne baweta politiki kingebe ebintu bya mwebe buli kimu ate munnange nabawoninga ne magamba Museveni wakuwese tosola kuddamu mu kubaka stozi kiriza alisoma sister full figure nakuze bambi yakakana alabyawo nga yagera ku bajjo nengero olaba olimi bamugano za toddamu kuwemula okudamu semerero omukulembeze bamukyusa ye complete kyalina kibamulekera akyalina peace namulabyawo ageza ko kwagala okuwa ekigambo kyakubanga weddanga ali mu nsi ye yabanga mu nsi nga asobola n'okuwemula which is okay nga birawo kugambo gwe nakukuwawo ne kati bamuteekamu kino te kati wasemberero omukulembeze tuddamu kuwemula ndibakata kyasobola omulaba nga ageza kubambi okwogera busungu bujja fulufiga agala kubawo bigambo bye yakubanga weddanga ali mu nsi ye kugamba ngali mu life ye eri yakuba nti yali mwavu ne yalinanga eddembe kiriwo Zaba musubiza ya tetukuze omuseta osajja kulaba ka video nga atokubyewe gamba hato byogira kwata Museveni mu ngalo tachasobola kumukuba tete bachasobola kumwongera balance tachasobola era kubanja kale mwana line eyo era bagamba mwana buli woka kwata sosa kuddamu kumukuba bado bachaje kujja kumukuba nze mnamulaba ko ka omusajja wa mukazi wa namulaba ka video kene bajjo nenge era olaba yakyuka bambi agezaako okuleeta full figure agezako okubanga ina byagala okuyisa awo wakuba wagagambo gye twangwe mumanyi nenga takyasobola bamu abasajja bakusuubiza abasajja ne bakukyusa abasajja ne bakuttira kyonna kyobadde otaddewo nti oba obadde n'abawemuzi ne bakuteereza bulungi nnyo nga nebyo kyawemula tebakyabiwulira tokyasobola kuwemula wagamba bwolina ogenda mu state house osembera mukulembeze tolina kuwemula nti okkiriza nti nzikiriza bwewemula tisayininga wano nti bansibe ng'osayininga ewakoze bakuwadde tandika nyumba waliga wali wadde miliyoni esukka abiri kubane bapalapase bonna banyogera ababba gye bakuwa ku ssente ezisinga okuba ennyingi era kulimba ano bwe ne bagenda mu odisanga ebivulu babisibeka nyininyini nga bebamubuukinganga nga Museveni yabisalamu era bwe yakababuuka nnaku ezo nti Museveni ayitanga mba promoter bennyini abo okulaba nga bamuwavuwaza oyenta tati agaba nnyo muzeyi takyalina ssente kulaba muzeyi afaana bulungi nnyo nti ali awalina ennyo takyalinamu nnyo kasente naye wakuwe ku ssente osobola kumukuba bwabo bakyali banga bali mu America Benanzo Eddie K batigo bakubulire ebintu bya abasajja bayeremwa bweremwa kwe branding nga abastar mukyali mune basita Uganda ali busano buli yawo tebulina na linnya nti oba bufira naye nga buli yawo sebwa gugukisibwa naye nga zimbisa sapatu ali yawo mwali nnyonyi naye kubisa ekifaananyi mukyali mu showbiz we Uganda ng'omuntu atula mu first class aliwayo nti nawamuntaddeyo Bobi Wine yakulanga wano sente mu MTN nga bambazigo bano zigo batudde abakyalemedde mu music nga bamuwa miliyoni 5 oliyandi yatubbe miliyoni 3 nga MTN inzo kuleta miliyoni nga gambe 10 kola kajigi omule bazigo banje bongere ku Bobi Wine ngavuga kirandi kuluza cheche kyebiro naga nazikola so don't musajja mukozi na nnyo ensobize bakola katsazi banyi boy badde bali baziraba babo nabali bamusinga endongo ni endongo bali moje musinga ka miliyoni wakuba East Africa bebe kula ina amalobozi amalungi ago
Bebe Cool I think kubasatu yali abasinga n'eddoboozi eddungi. Kwakyusa bubble style n'ekintu ekyo you can diversify. He's a versatile artist. Yali like Nyonza alina eddoboozi abantu bye bayagala nnyo. That's very sweet voice baby. Kamili just yafuna nnyo East African thing ya Kiswahili n'emutundirayo. Bali bamusinga endongo bombi ne bakoleramu ensobi. Bakoleramu ensobi kati ono yeebuuka ono yamanya amanyi mwana nsoka bw'otemanya toluusi mwana kiba kibi. Nenze sometimes zira olinga Bobi Wine ono abagamba nti yadduka enongo tebategeera nti yali yeemanyi okuva yagitandika. Ne wawe yamuzitowereramuko ne wawe yamunyumira ninga yali amanyi obuzito bwe. Yali amanyi endongo ensonga ki yagiddukamu. Ola ngambe nkwagala nnyo naye okuba nnyo bebe si kuba bebe rasita nkubulira amazima zina kugambye ekyo kimu toyomba rasita. Kwata abayimbi mukaaga bokka Bebe Cool beyakajjayo nga bakyalabika ku bbanga lyabadde emyaka 10 oba 2 nze nkugirayo Kamili bayakajjayo nga bakyaliwo. Gunawo nkwatira owooli onkwatire ko omuntu omu Kamili gwawandiikidde oluyimba nga yawandiikira Kamili oluyimba nze nkukwatire abantu nga 15 almost industry yonna yawandiikidde Bebe Cool ennyimba. Nkukwatire ennyimba Kamili nze yeekolerako obwekolezi nga producer nga yaziwandise nazifulumya nange ompeeza Bebe Cool nga yazeewandikide nazeefulumiza nazikuba wali ku ngoma kidongo naye yiye ebivuga ompeyo buwi just ebyo tutandikiraawo tibe tebyenkana. However bonna abayimbi balungi sirina buzibu. You understand? Mutandise ebyo Kamili naza naseti in America. Ebyo mutandise ebyo. Mimi naza naseti in America. Alright. Nemba gambe Bobi Wine zetu mukana kwa yetu etolodde mwezi ebula asolo gula seti nga 15 mu buli nsi kati. Atenga zivu mukwano tukyamuyita no mwongira ne student wa muyiseera. Nenda mazene nkebera akakiko kadade bamulese. Bali awo bayagga bonna bali awo tebalina sente n'okubalangirako mbalangirako nawe nze Lucifer waabwe. Bantu omukulembeze wange bagenda kumuya nenga bonna bali awo bayala mulimu abasajja abakulu ababadde wane ebbanga. Musana ku training akutta akati ali awasokola amannyo bamaze wane emyaka 2 mu ba engineer bali mu group mu WhatsApp bayomba buyombi. Ndipenge yakoze video n'agamba abantu tugenda kutta bwe mwenda kutta bwe kuba sibasi bitege bali magala kumutta. Bwe najja ne simanya mu nsimu embeera mu kibuga kyendimu. Nika marine planira ya kumutta. Era pake nabazo okuba kyali yamune munzi nambula bulujje nange ne mugene ngamba abantu kikwala. Ne mubeera mbalaba mutambula n'obuti. Omugula odokotola mbala kati mu training bosokola amanyo ne bine ebiti bine binga bimunaze ko muwone ko mupeera.